Yes, for adi yugi news imbani liza kade kadu mwasi vyo mkia mwani mutiangina kusabu subscribe inga ato nyigene kade. Jimpe leka like video ni batumende kabali kata ni Saudi Arabia. Aba sinzi ze Bahraini na aba sinzi za mguanga ilia Omani. Mwa nyoku wanga mfollow inga. Bajita for adi yugi news. Mwani batabu nyoku wanga mwasi subscribe inga. Njagala mbatu seko Ennyumba ya Dr. Hamza Sevunya kosa Rema Namakuula. Bajita for adi yugi news. Batumende kabali mguanga ilia Saudi Arabia. Aba li Bahraini. Aba sinzi za mguanga ilia Omani. Mwa nyoku wanga mfollow inga. Bajita for adi yugi news. Bani updates zibatambula tabula mbana manyumba gaba sirebu. Omwana ugoli gabu chifale ndoza mwenye mutegira. Kana kalabi kabulunji, kabebi kalabi kabulunji. Ngeda kubanku tu sako Ennyumba ya Wemasao. Omuto, ndoza mwenye ngele omuto. Baba, kaka nula maso banange. Fadi yugi news. Mbebaza, ilamba gaba ntimu subscribe ingate mnyigene karibu. Na subscribe ingo jahuwa funa notification whenever I upload a new video on my YouTube channel. Fadi yugi news. Fadi TVG zona musupporting ete mjia kubanga mjisa. Bamita mochala Rema Namakuula kosa ne Dr. Hamza Sevunya. Ennyumba njina masao. Ennyumba njina masao munange. Ono munange. Rema Namakuula yali mchala wa Eddy Kenzo. Ebimubite gira byonna byonna. Mubimanyi byonna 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 ebyaliwo. Era mu 2019 munango omwami Dr. Hamza akola ki? Yawa Rema Namakuula Ennyumba oba yafuna Ennyumba ngalaga Rema Namakuula okugamba okumwaniriza okujja mu ki mu maka ge Ennyumba manyi boy wange Ennyumba manyi njina masao omuzo mulengere omuto anyumirenge gyatunula mbanaye akanula maso mulengere gwe mulengere gwe abanayo nomwana Bamita Aida Sevunya munange ye mwana wa Rema Namakuula go basokedde kubanga bakola ki bazala mwaka kwa 2021 bwemba sera bidde 2022 bamuzalira omwana yawezezo mwaka mu mwaka gubedde ogwa 2022 kyabategeza nti amuguno omwaka gena kubira aweza emyaka 2 mu November bajita fadi yugi news mwenambe baza inamba gamba tuni bama nyoku banga muji follow winga Ennyumba dozo jile nga mnange gamba ka Rema Namakuula Dr. Hamza ya muto niranga akula chi nga zemu ufumbo kufumba nga afuso umchala we nga muji wa Eddy Kenzo batimu Eddy Kenzo nisawa ya kati bacha waga ila Rema Namakuula uduwa posting vifana social media platforms ze kugamba bala ganti munange esawa yona baji akula chi baji akwediza Rema Namakuula abasi nga sewa bacha wanili Rema Namakuula mweso ngati yapa ewa Eddy Kenzo abasi babiteka mu feeling sewa abantu no bamanyi babiteka mu feeling ndozo lengera amaka gano amaka gano si mapya abasinga muterogala Rema Namakuula nga yekwisize bifana nyingi twalaba ifala nyibyali bya birthday ali birthday beko kwisisa mwene Ennyumba ndozo lengera bwete bifana abweru ina compounding azidwa kuwe kifana ncha just bakwata maso wano kaoka na ye ina compound ene manju yonna yonna muna wali swimming pool ye manju Ennyumba eno yani ndozo lingire kisenge labe kisenge gwe kinyirira munange Ennyumba manyi boy wange Ennyumba manyi ili abantu abakolamu ili abantu abalina omusimbi nga balina omusimbi nga baguweza ye Dr. Hamza lengere diro eryo diro eryo diro ngenda kubalaga nate lumu yomwana ayira Sevunya wazanyira ngenda balaga lumu yomwana ayira Sevunya wazanyira sinzita kumukutu ogwa yugi training news nomukutu ogwa wikipedia okubanga matusako information eno andozo lengera munange yolumu yomuto ayira Sevunya omumwazanyira abagaga we batwe bakola ki bo batwe batekateka lumu z'abaana abagaga bo batwe babatekateka lumu z'abaana ye Ennyumba ya Rema Namakuula Hamza Dr. Hamza Sevunya yajikwema yajimutonera mwaka gwa 2019 bwebisawe yajikola ki we yajimutonera Ennyumba eno Ennyumba eno nga bwogirengera ku ki
ku screen yo. Mwena mbebaza ilamba gama antimuli bama nyo kubanga mu following comment section weli waka muntila mu comment section alisikana oje following bajita faadi yugi news. Mwena nyo kubanga mu following nyo kubanga mwa subscribing ni mnjigane kade Ennyumba bweto bwekolati bweto bwefuanagana bweto bwefuanagana bagambi batimu Eddy Kenzo bo bachi awaga bachi alimede kubaloza Rema Namakuula ajja kuva isawa yo na bagambo ajja kuvayo lulibulu ojja kuva ojja kuvayo era basinga bagamba Eddy wa mugiro ogiro lindako okuwasa kubanga Rema isawa najja biku atamunga akoma ochi ngakoma o ewo munangi byebyo Rema Namakuula yava ewa Eddy Kenzo abasinga kibali batasubira abasinga bali baloza kibayimba kayimba kasiri muyembe yali just yakanga mu bukanzi yali just yakanga mu kanzi kumbe pe Nyo ya imba kayimba ka be with you akayebisele yo ya imba kayimba ka be with you yali yakola chi yali ndoza Eddy Kenzo ya mujja mudda obwesigwe dange era kadoza obwongo bwe mukazi watu nga wadda wa Dr. Amuza Elebisele yo bagamba nti Rema Namakuula alabika ya meeting anga Eddy Dr. Amuza era basinga babuyita bwenzi bagamba nti Rema Namakuula eyindira nga makago omusajja nga ava munaga na meeting Amuza olubana akola chi olumana agenda kukama olumana akola chi nakomawo ewa Eddy Kenzo olumana akola chi nagende wa Dr. Amuza nga Eddy Kenzo bwatabawo nga naye akola chi nga naye agana akola chi na meeting Dr. Amuza Dr. Amuza jukira ai ya ebisele bya ine dwaliro yali side za ndabe dwayo yali side zo kuntebelodi edwayo serebyo balaga nti Dr. Amuza yine dwayo yakolangamu byali nga side zeyo kuntebelodi ndoza side za najana nkumbi ndoza ngwisiza ku najana nkumbi ngwisiza mu najana nkumbi ne kuntebelodi egundi ki edwayo ya Dr. Amuza yakolangamu biserebyo kugamba yes yakolanga yakolayo nga part time just part time nga part time job nga akolayo kudwalira eryo manyi musajjo nali professional Dr. Amuza ali professional nyo nga bochulira ebiseyo ndoza kuti Rema Namakuula basinkaganiranga nga Rema Namakuula olusi basinkane yo najja na nkumbi kuba tulya information etambula tabula social media jibawandika kubanga information imaze ukibanga bili nga 17 amaka gata kama 2017 amaka wegata ni kumanga kula chi gaye yegana ganye nyegana gata ni kumanga kula chi gasana 2019 au Dr. Amuza na kula chi na atuali ya Rema Namakuula ya na mtu nina Ennyumba eno jore ngira au nenga yasoka nga kuva waka nga gana mitinga Amuza na jina nkumbi kumtebelo Dr. Amuza ina Edward sewo 2019 abasinga baloza nti Rema Namakuula mbu akola chi okubanga tataka kugamba kubanga tatakyaga Eddy Kenzo ebisiri ya simbu yali 2018 ate bitamba tamale ya gambo na munnange yali akola chi yali amuchawa dabo kuba 2019 ebisiri ebyo Eddy Kenzo nga tasiba we waka ajalwa yagadde Rema Namakuula zanga bikola chi nga bimutama munnaye n'agamba naye kanefunire omuntu akola chi ambesa ekyava mu kyekyo munnange byebyo ne Amuza tamukoze obi kubanga munnange era akyali bulungi okuyimba kwa ayimba Timo Eddy Kenzo yobi tiyagala kwa chi tiyagala kubitegeera nenga Amuza yakoze chi amuyambyeko kubanga okuyimba akyayimba kuba basinga bali bawuza nti Rema Namakuula tajja kuddamu kufuna budde bukola chi buyimba abasinga batambuza n'ebigambo nga bagamba nti Rema Namakuula yakola chi buyafuga Dr. Amuza mu maka munnaye byonna buli omu ayogera kyasyagala ki kyayagala ayogera kyayagadde ku social media nga ma social media buli omu ayogera kyakola ki kyayagala bagita faadi yugi news naddala abaana ababeera mu comment section y'omu baba baana batukomoka omugambo ndowooza omulengera omuto lengera eddiiro laba eddiiro lengera eddiiro gebayita amaka super gayina compound bakwe fine sode kufuna ebya compound ndozo lingira erumu omwana jakola ki janzani ya gobaita haila msu haila sebunya jatoku banga kola ki jatoku banga azanyira mbagambi mwaka gudu agenda kuba aweza emiaka ebiri mu November bamza mu November bili abili mugumu bili abili mwaka
bili abili mwe sato mu November agenda kuwe awezi miaka ebi muna miaka tejirwa muna miaka tejirwa nenga muna nyumba yeyo yale wane makula kosane Dr. Hamza nyumba ya tabu nyo nyumba ya amani fadi yu news subscribe adwa nyigene kane batumite kawali kata ni Saudi Arabia na basinzi the Bahraini abasinzi za mguangi ya Omani timuwa mani nyoku banga mfollowinga mwujimpele ka like ate msubscribe inge mwenyigene kati sikana nga offollowing ambana mauli akabaga training abyo namba na abyo wano kufa Adi Yogi News. Stay on YouTube platform.